Okay, kankubuze chibuze chilala wano, ata utulioke tuwe yongire yu, unagami nti, nina back neighbors, nina back neighbors babiri, bansoja, bagala kunze gula kolu talu, musomba nkule ntia, aina ba neighbors, niba neighbors babiri bondane vegata, niba sojomu ntu omu, bamulirwa na abo. Babiri na yembo bamusojja baagala kumugula lutalo kwesa tumanyi kusojja kwe kusosonkereza oba ate nkigaziyiza kusosonkereza basi tajye omuntu okubanga erabika alina kyakunoonyaako okitegeera oba okomyewo ogenda ku parkinga oli najja n'akugamba emmotoka yo gisembezeeyo eri kyokka nga yetuwa parkinze tewali nti oba aliwo epakinze ewo okitegeera naga emmotoka yo gijjeewaawo gisembezeeyo eri olowooza gwe ovuga weka ekintu bwe kityo so omuntu bwati aba alina kyakunoonyaako wo parkinze tewali mmotoka eriwo naye takugamba gisembezeeyo olw'ensonga nti akulinako ekirwi so kati okubaita okusojja aba akunoonya ng'ayagala oveemu ekigambo oba mwekuba ekikonde mukyekubi kati ono omulokola akoze atya kakati ya mumbere efanana bwetu ekyokulwanyisa ekikyasinze okuba ekyamaanyi ku muntu afaanana bwati anti kati ye abeera mugezi ani omugezi asojja oba gwebasojja ono asojja yategeera buli kimu yamanyi buli kimu kwegamba buli kyokola alaba ensobi yo bw'oyogera ayogedde bubi bw'oyanika engoye toziterezeza ku waya kati ffe tunayanikawa kati abantu bwe batyo mubakulinsa ekisooka essula eyokusatu olunyiri olw'ekkumi n'omunaana n'olw'ekkumi n'omwenda that is first Corinthians chapter 3 verse 18 and 19 Bayibuli egamba bweti omuntu yenna teyeerimbanga omuntu yenna bwe yeerowoozanga okuba omugezi mummwe mu mirembe gino afuukenga musirusiru alyoke afuuke omugezi kubanga amagezi ag'omu nsi muno bwe busirusiru eri Katonda kubanga kyawandiikibwa nti akwasa abagezi enkwe zaabwe era nate eri Mukama ategeera empaka z'abagezi naye nga teziriimu owulidde ebigambo ebyo mu mulembe gwe tulimu ogw'abantu abafaanana bwe batyo ye bw'olaba agezi wadde gwe fuuka omusiru ono nsiri wadde ntya kakati ogenza okulaba nga okupaakinga wano sorry kangitereeza ennyabo ng'ogipankingira ddala waakusongedde ekyo kiggwa lwaki topaakinga wali eri kale ennyabo sorry kangiteekewo ng'opaakinga olumala okupaakinga mujje baleko nnyabo bali batya abeega bw'oteekako ne smile musule bulungi nnyabo ng'oyingira wuwo oggalawo luggi okitegedde ako koosiruwala nga ye asigala agamba abadde aleeta olugezigezi tagijjeewo bepankapanka alowooza alina ssente kati ng'ayogera asigala ayogera gwe osirise oyingidde ewuwo opaakinze waayagala era kyenkola enkeera bwe nzija wali we yansongedde nga nkola ki nga mpaakinga awo anti wano yangobyewo kati ate wali wansongedde era nawo bwe nteeka bwe mmotoka esobola okubeerawo okitegedde nnyo mpulira omutawaana kwe kugamba kakati ogenza okulaba emmotoka lwaki togipaakinga eri n'opaakingira ddala waakuganye n'ofuluma n'oba nga atamulaba nze bwenkola n'omuyitako kubanga obudde mba sirina era wenjirekaawo ne ŋŋenda kakati awo olutalo kubiraba madda kakati awo otanudde olutalo naye nga ki onoogenda omusanga enkya ku makyanga nga mukyasobola okubuuzaŋŋanya awo wejja kuba tewali kubuuzaŋŋanya okiraba kyokka jjukira omuntu yenna gwe mupaakinga naye awamu eidha aba neiba oba muba mukola naye oba kubanga kati paakinga eno okubanga ebagatta muteekwa okubanga mulina ekintu era ekibagattaki bamulirwana betuliko kati
kakati muliranwa ila muliranwa bana bayombe la mazi mama iya gali mwevye nyanja gaga no gakulu kutide side yenu ogenda okugira nga sina gwe yagayiyeo okitege nenga byakuwala kasao nedda takaterango mugamba mama gondi aga mazi bambi sinza agayiyeo ndozo bagavudde wa simpo teweta gana kunyonyola waje gavudde mugayi mama nedda bambi aga mazi city tete twali de bya nyanja ndoza muntu mulala yagayiyeo mukutama ngenda ngosirika eranga weyongera yu ngokole jijo ngo mulokole tuigo kwewe mirembe kubanga bwotewa mirembe tewali agenda jikuwa kati gwe kiriza jine ja Yesu ki yatulekera jifuge mbula mubu wakati mubulimbera waliwe bintu ebitulekanya lili anine ogenda okwetegereza nga kintu kitono nyo kati neba bwajja nayiwa amazzi ku lubalaza lwaki tokwata kisimula n'okazaawo simple olutalo lugwerawo ajja kikola leero akikola enja akikole luli gwenga bwosirika gwenga bwokwata ekisimula nga bwosimulawo amutuula nga mukolerawo emirimu gyammwe enkya nga agayiwa kubanga atawulidde ng'okwata ekisimula ng'okazaawo nga mutuula nga mukola emirimu ekiseera ki n'omwoyo omutukuvu yennyini agenda kutuuka ekiseera atandika omulumiriza jjukira ebyo abikola osirise naye ate bwe tusirika nga tusaba kubanga tetusirika busirise nti olw'okuba ekyawandiikibwa mu mulembe guno musiruwale nga kakati okusiruwala kwaffe tusiruwala mu nsi ya mubiri naye ensi ey'omwoyo tetusiruwala ensi ey'omwoyo n'okukwata ensonga zono ozitwala eri mukama nogaba mukama ono ate simutegeera yo yayiya amazzi leero ayiya amazzi kakati omwoyo omutukuvu oyo gwaba adiringa naye basa nsaba nkumumuzeemu katono nnyo tugenda kudda akalimiko tokakyusa gwakyali ku mukutu.